Bannakibiina kya FDC ekiwayi kye Katongo olukungaana lw'abannamawulire balutandise n'okusiriikirira ku lw'emyoyo gy'abagenzi abaatokomokedde mu kubuutikirwa kasasiro ku lw'omukaaga. Omubaka wa Kira Munisipaali Ibrahim Ssemujju Nganda bw'abadde ayogerako eri abamawulire asabye gavumenti eriira abalina obuvune n'abaafiiriddwako abaabwe n'alambulula ku bunafu bw'ekitongole ekitwala Kampala ki KCCA ekiviiriddeko abantu okulugulamu obulamu. Tusaasira nnyo abantu abaafudde naye tukimanyi bulungi nti ssente tezigula bulamu. Naye tulowooza era twagala gavumenti abantu bonna abaafudde famire zaabwe ebaliriire, naawo abaakoseddwa ebajjanjabe ate weemale banoonyezeewo okubeera. Naye buli mwaka tusaasaanya biliyoni nnya mu miliyoni 189 ku kiteezi. Ezo nti zaakupangisa tractor kesisi tena na tractor bisobola genda kusaasaanya na kuzika kasasiro. Omujja kusomako mulimu abantu webapangisa era bwe tubaagalira ddala kiteeza agalewo. Avumiridde amawulire agabawandiikako ebya Swakaba ku kukwatagana n'ebibiina ebivuganya gavumenti okuteekateeka ennumba nga bakozesa abavubuka abagambibwa okutendekebwa e Iraq, okuggyako gavumenti n'ekiwandiiko ekizze kitambuzibwa nga poliisi bwe yabakolako okunoonyereza n'egwa mu nkwe zaabwe. Bwe mba mwasomye amawulire ga New Vision mwalabiremu story ng'egamba nti abantu bafa 36 abaasibibwa abaawambibwa Kenya. Abantu abo bali beegasse n'abaala mu Uganda omuli aba Nuupu abakozesa social media ne balooya nga baagala okugyako gavumenti nga bayitira mu kuyiwa omusaayi ekyawadde mu story ya New Vision. Ekimu nga kigamba baakitadde ku letterhead egamba nti Forum for Democratic Change. Tebagamba FDC abe Katonga naye ate ne beerabira ne bateekako address najja nankumu nti twabadde bamu kwawo abaakola endagaano ne Nuupu ne ANC egyen'omuntu n'abali ku social media ne baalooya abamu n'abali b'ebisiyaga tugyeko gavumenti nga tukozesa okuyiwa omusaayi nti ffe twali twagala kikikola lwabeereddeyo okwekalakaasa ku buli bw'enguzi. Amyuka Lord Mayor wa Kampala Doreen Nyanjula kukulumidde gavumenti olw'obutassaawo nteekateeka nnungamu ku ngeri gye basobola okukuza olunaku lw'abavubuka mu ggwanga ate nga be bakola ekitundu ekisinga ku bantu abali mu ggwanga. Naye ennaku endala ng'ez'abakyala n'embadde zo zibeera recognized era ennaku ezo zibeera public holiday. Kino kitulagira ddala mu abavubuka b'eggwanga ffe tetubeerangako priority oba gavumenti ya Museveni abavubuka tebalabanga abantu ab'omugaso. Sabiti ejja ku bbalaza FDC ekiwayi kye Katonga yakubeera n'ettabamiruka wa Delegates Conference asuubirwa okwetabamu abantu abasukka mu 7 okwetooloola eggwanga lyonna. Ibrahim Ssebunya, Dolta TV, Amasukkulumo.